omwana nga ajja mu kliniki aze mama wa mulezi tamanyi bambi kubanga tuyinza okulowooza nti ayinza okubanga ye mama w'omwana tata w'omwana tebalina kakwate ku bulwadde buno bonero abazadde bembadde nsinga okulaba abaana baabwe basinga batera kujja n'ekituyita hand foot syndrome ekyokwekuzimba engalo n'ebigere nga bwe twayogedde kwe kiva wali eri tulina okuttaanyaawo nti engalo n'ebigere biba tebizimbye buzimbi wabula ennyingo ze zitera okuzimba oyinza ogaba omwana mulwadde wa mutima azimba ebigere omwana ebintu bwe bityo n'ennyingo naddala obuyingo obutini obwo oli mutuufu nnyo so ne babeera nti ate ebisa ebisinga batera okubeera nga bijjiddeko era n'obulumi nga tebizimbye buzimbi nga n'okubaluma bikola ki nga bibaluma naye era waliwo n'obubonero obulala ayinza okubeera n'olusujja olutawona okwokya olw'olutentezi n'omwana okuba nga yatakula bulungi akana muyonseza mezi mwenda tatuukirira nga takula yadde akabonero kayinza okubaawo mu bazadde abanafu ab'okugenda mu ddwaliro kuba omwana ayinza omumulwalirira n'atamutwala mu ddwaliro so agenda omutuusa mu ddwaliro ogenda okumutuusa mu ddwaliro nga omwana yakunziba naye batera n'okulabika nga tebalina musaayi kituufu kubeera n'obulwadde bwennyini buyitibwa sikosera n'emi bwe bukula kituufu kati olaba otya nti omwana talina musaayi bwetunula ku liiso wano oluusi wabeera peeruukaokwengerera okusobola okumanya omusawo tetwandisabye maama w'omwana be nga amukebera ate awo awo aba agenze wane wabaawo era n'obubonero obwekunala enkaka enkaka kabonero kano kalabikira nnyo mu baana bano kamuli kyenvu ku maaso kati kyenvu ku maaso oyo kinzirayo wali eri okunyonyola engeri omusaayi guno obutafaayo gye bukutukakutuka ennyo bulina omubisi oguvaamu gwe tuyita bilirubin ogwo bwe guyitirira omungi gwe guleeta yerono ku ki ku maaso ne ku lususu waabanga si mundugavu nnyo osobola okukirabaebingi ebiyinza okuviirako ensonga eyo kyandibadde kitekisi era omwana olaba akabonero ngaako oluusi omwana ayinza nti tekitegeeza nti noyero kituufu waliwo ebintu bingi ebirala ebiyinza okuyeya oli mutuufu nnya gange nze Sebandeke Ashraf nga nnyina emyaka 3 mukuzaalibwa n'omukula kwange nali mmanyi nti nnyina obulwadde bwa sikosero kuba nali nnyina obubonero n'obulumi bwonna omuntu wa sikosero bw'ayitamu mu kusooka okufuna obulumi obw'amaanyi nabufuna nga nnyina emyaka 7 awo amagulu amaviivi gazimba n'amagulu n'ebigere ne bizimba nga sikyasobola na kutambula nga okutambula mba nnyina kukozesa muggo abamu bampitanga na magulu 3 kubanga nali nnyina okufuna okugulu okw'okusatu okutambula naye bwe nagenda nkula obulumi bweyongera mu 2004 bwe nali mu siniya yakubiri awo obulumi bwe bwali nga obungi nga buli kaseera mba mu ddwaliro nakusomero so awo obulumi bwe bwasingirwa obungi naddamu neekebeza mu 2008 nga maze siniya 6 era nenziramu nendaga tesiti gye nakola nga endaga nnyina sikosewo naye 2011 nali mu mwaka gwa 3 ku yunivasite ngenda okuddayo okwekebeza mu ddwaliro nga baŋŋamba ndi kaliya wa sikosewo tisiina bulwadde bwa sikosewo naye nnyinamu akasaayi akaleeta obulwadde bwa sikosewo saakikkiriza kubanga nali nkuze nga manyi nnyina sikosewo nga ne mu famire taata wange omuto alina sikosewo so sakkiriza neŋŋenda nenkola tesiti endala naye era nga ziraga ekintu kyekimu endya erina kyamaanyi kyekosa ku mulwadde wa sikosewo kuba engeri gy'oba nti omira eddagala buli lunaku kikwetagisa okuba nga omubiri gwe mugumu ate gujja kuba mugumu nga olidde bulungi so tulina pulojekiti gye tuyina feed the warrior nga ebusia nga kyetukola nti tuyambako famiriz zino okufuna greens oba enva endiirwa buli lunaku
ne tubasomesa engeri y'okuteekateeka mu emmere n'esigala ng'ekyalina ekiriisa, ne tubabudaabuda ku ngeri y'endiisa, ne tubasomesa ku ndiisa ennungi n'okubakebera okulaba omuntu w'ayimiridde ku byendyaye. So waliwo ebintu bingi ebiwanuuzibwa ku bulwadde bwa sickle cell. Abantu abamu bagamba bw'oba n'obulwadde bwa sickle cell ogenda kufa, tosukka myaka 9, tosukka 12, tosukka 21, tosukka 25, ekitali kituufu. Kuba bw'oba n'obulwadde bwa sickle cell osobola okuwangaala ebbanga lyonna Katonda lye yakuwa. So tekiri nti obulwadde bwa sickle cell buliko emyaka omuntu kwafiira. Tuyina omukulu ku kliniki yaffe Katakwi ayina emyaka 7 omukyala. So yasinga obukulu, naye nga waliyo n'abalala basusiza 9. So bw'oba n'obulwadde bwa sickle cell osobola okuzaala, osobola okufumbirwa, osobola okuwasa, osobola okusoma. So tekiina wekikwataganira n'ebyo byonna ng'abantu abamu we bawanuuza. So okujjako ekiri nti bw'oba ng'oli mukyala ng'olina obulwadde bwa sickle cell ng'oyagala okuzaala, kiba kirungi n'oba nga olaba abasawo, olaba omusawo wo n'omusawo omukugu mu by'abakyala. Nekikuyambako okuba nti tofuna buzibu nnyo olw'okuba nti oba olina obuzito bw'ositudde. So kiba kyetaagisa n'oba nga olaba abasawo. Yadde obubonero tubulabye, abaana abamu bayinza obutajja na bubonero obwo, ne bajja nga obulwadde bwayitawo dda, kubanga obulwadde buno era ng'ekintu kyakyo n'ekikwata ku mubiri kiyinza okutuuka ne kisajjuka ne kijja omwana n'ajja nga bizibu bisingako awo. Oluusi nga bwe tugeye nti omusaayi gwekwata, ayi omwana ayinza okujja ng'afunye stroke. Stroke okusanyalala kw'omubiri saidi emu, kati omusawo lutandika kunoonyereza obusuwa okuzibikira, kati waba buzibikidde mu bwongo nabanga ekitundu ekyo ky'omwongo tekifuna musaayi, enkyukakyuka evaako yeviirako okusanyalala n'ebizibu ebirala. Nga ate bw'oyogera ku stroke, Dokita Nyombi, ebiseera ebisinga tugirowoleza nnyo mu kusanyalala oludda, ni waliwo ebintu ebirala omwana ayinza okusanga obuzibu mu kwongera, mu kumira, mu kukwata oba omusulo oba okufuluma, ebyo byonna esobola okuboneka nga stroke olw'obusuwa buli obwazibikidde mu bwongo. So stroke ebiseera ebisinga abantu bamulowooza nnyo mu kusanyalala obutasobola kutambula ludda, naye ng'ate mu details asobola n'oku kubanga omubiri gwaffe gwonna gwonna gutambulira ku bwongo, nti obwongo kasa bukosebwa kisinzira ku kitundu kyekira kiba kikosebwa. Obulumi obwo nno mwana wattu buyinza n'okuba nga tomanyi we buva, naye n'olaba omwana ng'akaaba lutentezi ng'akaaba bukaabi, tutasitulikike tateekeke wansi ng'akaaba bukaabi, naye nga tulinawo okola ki? Tulinawo ogamba nti wano crisis ya pain eyo bw'ogyogerako kiyinza n'okumala ewiiki omwana alumwa kusibwanga okusirikamu ne kuddamu ng'obulumi bungi buyitiriziobulumi ki. So abasinga bagimanyi nti crisis nti omwana alina crisis, obulumi obwo bubeera bw'amaanyi nnyo, kyeyoleka mu bitundu byonna ebiba bifunye okuzibikirwa kwaki obusuwa buli kisobola okubaawo mu kifuba, kiyinza n'okusukkawo n'ekifuuka kyoti kye syndrome oba mu bitundu ebirala gamba ng'olubuto oba emikono. Baana abalenzi olw'okuba omwana abeerako oluse obeerawo ekima tugambe kirwadde ekizeeko emabega nti nga infection ngekirese, wabaawo ebintu ebiyinza okubuttula, waliwo ebintu ebiyinza okubuttula. Era bw'otunuulira emabegero gyawo oyinza okulaba ekibuttula, omwana talidde, tanywa bulungi, afunye infection, afunye musenyiga, empewo emufuye, ebintu bingi nnyo. Naye waliwo akabonero akatera okweyolekera mu baana abalenzi, obwereere obwo ne bumwereega,
ngatemutadde tebuta ngatebuta kwaka tu mwana omuntu wandi subinete okwere ogoko tekwandi badde kwa kwawagaze ntyo baya obamize ndagala tannabiruuza ake kwandi atuka muyembere kati nno ngatenga kereze nicho bulumi kikuru nnyo kabaka lumira ddala nnyo it is kugamba complication nzibu nye era era ebisere bisinga omwana no katonda abamuyambye nakula ogenda okulabanga mudda otata abatasobola nakola ki kukola bulungi mirimu gye gya kisajja anafuwamu mubakyala ab'embuto kubanga waliwo abantu betulabye abaana ne bakula ne babadde obujjanjabi ne bakola tebalina sikosewo zaabwe ne baagala okufuna famire n'afuna omuntu we n'afuna olubuto tubatera kusisinkana buzibu ki era bajja buzibu bwa bungi buyimira ddala bungi nga buviira ddala kubanga embeera y'olubuto iletako ezitoya obi ekalubiriza mwebwe ogambye bitula kati olubuto kye kimu kubitula kubanga embeera y'olubuto iletako stress eyo yeetaaga oxygen omungi ate cells ezisobola mu transportinga bulungi kati n'oteeka obuzito bunene nnyo ku kino nalaba bye twayogeddeko okuba nti ogwamu omusaayi tujja bisanga nnyo kubanga omuntu w'olubuto twandyagadde abe nga gwedde omusaayi twandibadde nga twasuubira abeere n'ogumala okusobola okuba ng'aliikiriza omwana naye era bajja kusanga nga balina omusaayi mutono ate omusaayi gwabwe mutono naye nga tulina ate ogukwata bulungi kubanga ate balina mutono naye ate balina obutofaali obungiko obulala ayani nga mungi ate okusinga kubeera basawo bannaffe ababeereeyo yabalabirira abakyala nga bali mbuto nga balina obulwadde buno obwa nnalubiri be bamu ku bantu be balina okuteeka ku mwanjo kubatunuulira buli kiseera kubakebera buli kiseera tubatwalanga ba bulijjo ebizibu batera okufuna bingi emirundi mingi okusinga ku bantu n'olubuto lwasitudde abaana bafiira munda mu mbuto bafiiramu nnyo kubanga omusaayi babazaala nga tebannatuuka olusi okuvaamu embuto nga nto bwe ziba zisobodde okukula naye otakula bulungi omwana nakula ngaera avaamu tafunye sayizi gyasuubirwako nozaala omwana kiro bbiri ngaakozimbye oba nawaba bavuddemu nolaba nga maama nga tali n'abakyala bennyini batera ofiira mu ssanya abalina obulwadde buno kale katugenda kulaba naye nga tonaba kugenda kulaba kirala waliwo akabonero akalala akakulu akamabwa agatabona nako tukalaba nnyo naddala mu bulwadde oba bukuze omutakumanyi olinajja abanebbwa tugeze oba kugulu oba ku kigere naye nga teriwona nga liruddemuyiwako kapso mukolaki mutaddemunayengebwa likolaki onzijukiza kubanga obusuwa obutwala omusaayi awo bwayononeka ebwokuwona weetaaga okisijeni weetaaga ebiriisa naye ate tebituukawo so nalyo n'okuwona ne bufuuka obuzibu so ebizibu bingi nnyo naye totuliira mwana akulwaliridde naddala ng'akyali muto mutwale mu ddwaliro omwana ayinza okuba nga alina obulwadde buno basawo ne bamwekebejja omwana ono tumukebera tutya tugenda kukomawo tulabe tutegeera tutya nti omwana alina ki oba tukakasa tutya yadde obubonero tubulabe naye ate zibe bwenkomeredde tukakasa tutya nti alina obulwadde bwaki bwa nnalubiri tugenda kweyongera okunyonyoka.